Hello, my people. Welcome to Peter Rock 51. Nkomiewo ne reviews the climax. Sorry for the inconveniences, but we shall explain to you later. Ekifaananyi kifuuse ekifaananyi mu nnyumba ya Keila ne Joselyn. Mwali muwuliddeko oluyimba lwa Winin Waji olugamba ndi kutimba nju. Banaye, ekifaananyi kifuuse ndi kutimba nju. Oba kigenda kutwala ani, tewali amanyi. Keila Joselyn. Okumanya Keira ino obuvuyo, yetakuwa obuvuyo. Era akakkanya ekifaananyi kya Joselyn. Akijote twerabira nti Joselyn ye yasooka okutimba ekifaananyi. Keira nafuna ennugu. Najja naye nayagala okubeera nga akola kyekimu Joselyn kyakoze. Naye ebyo byonna nga tubisize bali. Mukimanyi nti bano abaana abawala ababiri bagenda kukola wawuduwo. World War II. Oba tujite na World War III. Mubutufu. Keira tako wa ntalo. Iye buli dakika. Aloza ntalo. Aloza competition. Tali beera kawo ne babeera ku mu mirembe. Ye eva ayagala yabasinga. Mwecho. Kyabasazo. Oba ayagala buli omu azinire ku ntolize. Nga ye Keira. Kyokka ate ne Joselyn. Atunuulidde ekifaananyi kino. Kati waliwo embuuliza. Nti. Bana ababiri. Chigenda basulawa. Eno sije mpita wawudu watu kubanga kati Joselyn na ya agenda kuja ajewo echa Keira. Which is definitely nti ino kuchijawo. Na ye kusabu mpendo waza yomu comment section wanuko Peter Rock 51. Golo waza Joselyn ne Keira chigenda basulawa. Kubanga buli omu ayagala ekifaananyi kye ngali ne William. Chibere nga chiri mu nyumba nga buli omu asobola okukitunulako. But so sorry for the inconveniences. We shall explain to you later. Priscilla. Ayagala William. Amugambire ku Keira. Na yenga umumanyi Keira. Nti Keira yomuntu. Atabulikika. William anasobola okubulira Keira. Kwecho Priscilla chasabye. Zenunu ndabange chitajja kusoboka. Why? Keira tabulikika. Chokate Priscilla. Ayagala babulirire ku Keira. Ze ndabiranga dala kino kitagenda kusoboka. Ne wandibadde nga William agamba nti agenda kukyusaamu abeere ng'abuliraani ng'abulira Keira. Ebyo nga tubizize bali, William bw'otamuwa kafumito mu butuufu obeeranga oba amudinayinza oba kiki mu butuufu sinza kutegeera. But ebyo byonna nga tubizize bali, nebaza Priscilla okubeera ng'ayina messages oba ayina ebirowoozo ebizimba omuntu. Era William bw'aba ali mugezi yandibadde ayagala nnyo Priscilla, ne wandibadde ng'ayagala nnyo Mandela, naye yandibadde ayagala nnyo Priscilla. Why? Priscilla ayagala amukulaakulanye, amufuula omusajja buli omu gw'asobola okubeera nga yeegomba. Oba mukitegeera bulungi. But William nga ye anakkiriza okubeera nga akyuka nga ye. Tetwerabira nti William y'omwami ayagala obumomo bunaanaasala waabwe esonyiwe. Kale yes, tetuganya asobola okukola ebyo byonna byakula olw'okuba nti bamumenya omutima. But that does not mean nti olw'okuba baakumenya omutima gwe nawe jangu otandika okumenya emitima gy'abantu. That's not called for. Ze ndowooza William yandibadde yeetereza nga Priscilla bw'amugambye ne yeekyusa nga ye omuntu n'afuuka omusajja omukulu ategeera. Wano we njagala mbabuuze. Mwe mulowooza ku nsi kuno tugoberere bakama baffe baani? Tugoberere babosi baffe abakyala, abaami, abaana, tugoberere baani? Ono omuwala Namisango awadde amateeka mu nnyumba ya mirembe. Nayogera ebigambo bingi ebibikka eggulu bingi, naye ddala kibadde kisaanidde okwogera ebyo byonna ebigambo ng'abigamba nnayiti? Nze ndowooza bannaye tuyige okwekuumako. Ebigambo ebimu tubyesonyiwe. Ebigambo ebimu tubyogera because si gwe nannyini maka, si gwe nannyini kintu. Naye gwe ovudde eri, oleese ebigambo byo, owa amateeka. Kati wano we njagala mbuuze bannaye, tugoberere baani? Kubanga buli muntu mu nnyumba ayagala okuwa amateeka. But big ups to Mirembe Mwewe okuvaayo na addressing ensonga zino mu bulungi bwazo era mu butuufu bwazo naza addressing. Why? Night bambi abadde yanyize kwecho Namisango kyeyamukoze. Naye bw'aba Mirembe avuddeyo na addressing ensonga zino n'azigamba omukyalo ono Namisango, nze ndowooza akoze kirungi nnyo era kijja kubeerako kye kitaasa. Naye mukimanyi nti tugenda mu lutalo olwa Mirembe
olwa naiti ne namisango lwaki namisango ayagala okuwa amateeka wabula ate omukyala w'omumaka tayagala mu mateeka kubanga ye mukyala maka yayagala amakaago abeere nga yagafuga which is right kubanga ye mukyala w'omumaka so kusaba ompendowoozayo mu comment section thank you for the support naye nga mutusonyiwe for the inconveniences nyingi nyimiriddewo ku rapitaroko kubanga bambi abadde ayina ebimukutte ne nsalawo mu standing in thank you for the love bye bye.